buli omu wafuna ka chance akagenda mu Europe omulimu gw'olina ogusuulawo n'ogenda bangi ku bannaffe kibasabirira naddala bali mu nsi z'omuwalabu oli akugamba nti zinefuna chance neninnyako mu America sisobola kuddamu kwavuwala obwavu mbambu gobye oli akugamba nefuna chance neŋŋendako e Canada sebyange biba biwedde ne munnange nze nina ekibuuzo kye njagala okubuuza ebbanga ly'omaze w'omuwalabu ebbanga ly'omaze mu nsi eyo gy'olimu gye weevuma ogigyemu ki akatinyako k'oggyeeyo ke kagenda okuwa ekyokkola bw'oba tolina ky'oggyeeyo muganda wange ne mu Europe tolina ky'ogenda kufunamu si buli ali mu Europe nti mugagga si buli ali mu Bungereza nti mugagga si buli agendayo nti ebintu bitereera mulimu nno olubigaana era mulimu abagenda ne bikalubira ddala nadda e Uganda nga talina yadde ekikumi nga talina waatandikira yadde naye nga tesuubirye era alowooza nti gy'agenze buli kimu kigenda kutereera munnange nga tonnaba kwagala kugenda mu America w'oliawo osooka ofuna ekyoggyayo mu America ssente gye ziri kubanga ensasula yaayo ne working hours si ze nzimu ne zino ezikolebwa mu zino ensi ze tulimu ebintu byaba byanjawulo ddala e Sweden ebintu byanjawulo obulamu bulungi e Germany obulamu bulungi era nkusabirira bw'ofuna ka chance akagendayo genda naye dream yo nga bw'ogamba nti otuminga big tandika kati owa America leka agule nakasero poloti kubanga sente obusoboza bulina naawe ali mu Asia gigule mu kyalo mwenna mujja kuba muguza ettaka ne bw'ona obeera kuga nti no kyalemereddwa okwetuusaako munnange okwekulaakulanya lwakuba sente z'ofuna ntono tofisaawo nedda kola ekintu ekijja mu sente z'ofuna obudde bw'onoomala ng'ogenda ng'onoonya passipooti ng'onoonya visa ogenda ku embassy onoonya paper work sente z'onoomala ng'onoonamu ebyo ebintu byonna sooka oyiye ekyo oyiyaayo ekijja mu ezo z'obadde ofuna omwamerika asobola okugula bensi gwe n'ogula korona mwenna muba ku luguudo nga mutambula omwamerika bw'agenda mu vacation oba agenze amaze emyaka ebiri n'agenda n'awummulamukko naawe ojja kugenda owummulemukko mwenna mujja kuba mugenze mu vacation fine tulekeraawoko okugamba nti no bw'ogenda mu America obulamu babuteredde oba bw'ogenda e Canada obulamu babuteredde buba buteredde naye nga ne gy'obadde olina okuba nga olina ky'oggyeeyo ekitono ekijja mu ezo z'obadde okola.